Abaka pa parliament abegatira mu kabondo ka Buganda Parliamentary Caucus balangiridde nti okwosenkya ku lwokutaano bakubinaanika engatto boolekere ebbendobendo ly'e Masaka babeeko bye beetegereza ku ttemu erikolebwa ku bannamasaka ensangi zino. Mu nsikane badde ku paalamenti ekubiziddwa ssente wa kabondo kano Mohammed Mwanga Kivumbi mwe basinzidde okwogera ku nsonga ez'enjawulo okuli obwavu obukudde ejjembe mu Buganda ekitta bantu ekyeyongedde wano mu bakaka bwa Buganda okusanyawo obutonde bw'ensi ettamiro erisusse mu bantu okuzannya zaala okubba ebisolo bya bannaabwe wano mu bitundu bya Buganda ssaako obwasimugayaavu obuyitidde mu bantu ba wano. Ababaka bagambye nti beetaaga okugenda e Buddu balambule enju ku nju esaba abattiddwa abantu abattiddwako abantu baabwe era ne basaba ab'ebyokwerinda okukolagana obulungi nabo banoonyereze ku nsonga z'ekitta bantu ekiwanisiza abantu emitima. Tetwetaaga kulabayo musirikale yeekalambiriza tetujja musisinkana. We pay them, we want to meet them because amongst us they are ministers mu group yaffe. They are members of NRM who can directly even speak to the president. Era naite juwe chingana insonga bebele kutaba tunga chiyama kwa takasimu nenga kuwira president weguanga na yete ya sabo ubururu nijie umulimogu avata ansasira okola kunsonga yechi tundu chafe. Let us be who we are fetugenda era to expecting all organs of the state zetuna wandikira to find them on spot but with explanation. David Lucha muzikalwa ngombaka wabusuju atadde akazito ku government ebulire gwanga bannabyabufuzi abo minister w'ebyamawulire Dr. Chris Baryomunsi byayogeddeko nti balina omukono mu kitta bantu ekiri mu bendobendo ly'e Masaka. Akomewa abulire gwanga bwaganga alaba nti bannabyabufuzi be bakyamu bakwatibwe fetuli ready ne banagamba nti kawaluwanga nja kuva nnyonyole kubanga obuzibu tuyina twekutambulira mu mbeere gamba nti waliwo abantu abatategeerekeka bannabyabufuzi be bali emabega w'ekitta bantu kuno kwekwasa babalemereddwa atubuulire abantu abamu ku ffe tulina obulumi bw'amaanyi ekintu ky'okutta abantu mu Buganda tulina okuvaayo tukivumirire ennyo n'abavunaanyizibwa baveeyo batubuulire obuzibu bwe buli. Alan Mayanja Ssebunyomba Kawanakaseke Central agambye nti nabo bakooye okuwulira ebigambo ebyogerwa omukulembeze w'eggwanga buli wabaawo ettemu nga lino ng'abatemu abayita embizzi ate zitakwatibwa bagamba nti ebigambo ng'ebyo nabo babikooye. Alina okuvaayo ng'omukulembeze w'eggwanga kubanga yalayira okuuma abantu n'ebintu byabwe. Mukulembeze bwe weerabira emirimu gyo gy'olina okuweereza ng'omukulembeze ki ekiddako? So nga ababaka bava mu Buganda ebibuuzo ebyo tusigala tubyebuuza. Etuwe unyuru wa lero, wachi sechuli teyeba so kutuka kubwenka ni dao. Wabulo mbaka wakabula eno sasimu ya atabuki denyo wakaba nenti baveku mkulembeze gwangi da maanya agasinga mkabondo kawe tibagateke kunsonge ezilu mabuganda okusingo kumalo budenga bagumbula mami yoweri museventi wabulwa. Bwenzija wanakasije kunsonga bili ensonge soka okwogera ku security issues eziri mu Buganda twogerere ku myoga as a caucus sisuwira mu bigambo byange ngenda ku attacking president wanu naye ate gwe botanga ku attacking M7 nzigu atikirire kibina kyenkwale ki kyenzikiririzamu olinga nteeka mu kona okubeera aggressive obutabeera ku nsonga so mbadde nsaba nti bwe tujja mu caucus concentrating ku nsonga ebyetulese tujje tuleke kubiteeka mu politics nzo inawo nkwata ate agenda okundemesa okuleeta ensonga eyo adekoze ki. Ababaka bano basazeewo era okukyalirako Gen. Edward Katumba amala minisita w'ebyentambula yalumbibwa abatemu gye buvuddeko ne bamukuba amasasi agattira muwala we ne ddereeva we. Bano era balangiridde nti baakukyalira baminisita bonna abaalondebwa okuva mu bitundu bya Buganda boogeraganye ku nsonga enkulu. Ababaka bano era baagala abantu bonna abaakolako mu bitongole by'ebyokwerinda n'abo abatendekebwa mu bukugu obw'obukuumi bawandiisibwe eggwanga libamanye. Ebitongole by'ebyokwerinda nabyo ababaka baagala byongere okubwamu ttooki kubanga omukulembeze w'eggwanga azze akyogera lunye nti nabyo biri mu kawukuumi. Naddala abantu abawangaalidde ennyo mu LDU abamu nga basalwako tuyina abantu bangi be bakunga nga ba crime preventers emabega kaabwe tuyina wana abantu bangi abava ku byeyo ne badda from Iraq bonna nga baba bakozeeko mu security abantu abo twagala nabo babeere profiled ku
nsonga y'emyoga abakabondo beekoze mu ttiimu y'ababaka ekwasiddwa omulimu gw'okukola alipoota eyawamu nga balambika bulungi bye bazudde mu nteekateeka eno nga bwe yitambudde mu constituency ez'enjawulo wano mu Buganda. Akakiiko akateereddwawo kaliko omubaka wa Gomba East Godfrey Saazi akukulira ebbendobendo ly'empigi ate eno Saasiimwe agenda kukuliramu ebbendobendo ly'e Masaka. Alan Mayanja Ssebunnyo omubaka wa Nakaseke Central yakiikiridde ebbendobendo lya Luweero so nga Christine Kaya Nakimwero yakiikiridde ebbendobendo ly'e Mubende n'abalala. Akakiiko kano kaweereddwa okutuuka ku Lwokutaano okwosa enkya okumaliriza alipoota eno eyawamu egenda okwanjulirwa Paalamenti kuwebi wabaka habiwa nabazude mkweke nenye emyoga. Waze wubu nkenko mbuwa maanyi mchitundu chema sana fuwa na mugomba leruwaga mkampala abantu batana makutegele kawebazude bibaluwa ngabeiwe lukuta abantu makagabwe echilese wakasatiro nate. Ebe wali wabino bibadde bidabulaba tuuze nti bakimanye nti bakijambi yabaguse dda mu Kampala oluvannyuma lw'okumaliriza ab'e Masaka ne batekako n'amannya g'abatuuze bagenda okulumba. Abatuuze batadde ku nkalala zaabwe bwe bagenda okulumba bakuŋŋaanidde mahaga ssentebe w'ekyalo Masanafu nga bagamba nti waakiri abatwale basule ku poliisi kubanga enju zaabwe tebakyasobola kuzisulamu era tebeesiga bya bukuumi. Luiga Erina, nyenzo kera kumacha, nabansuli dechibaluwa, ntigwe Erina owema sanafu, gwe tuzako, tuagala musayi go. Esayo na yona tuingirao, tukuwade na kunya. Ze aja tinangela bansindi kidechibaluwa, banga yebagenda kujaba tusanyo, tibagala sente bagala musayi. Bampa dena kubiri, banga ambia sivu ulirako muntu yena, mbuchibere chama change. Gwena abulira ko neye bagenda mutwaliramu. Nze nkadde ku makya abaana ne bangamba nti basudde wano ekibaluwa nga kiri ng'okyama awaka nga bakitaddeko bbulooka. Ssentebe Masanafu Kabuuka Sepiri agambye nti nabo bibasobedde mu kiseera kino kubanga ebibaluwa ebyo byekiro kitwala omumana ku webijjidde nga baakalumbibwa abavubuka abakuba obutayimbwa abatamutuuze munnaabwe ssabbiiti ewedde. Leero abatuuze baffe bakeeredde mu ntiisa bwe basanze nga babasuulidde ebipapula nga biriko amannya gaabwe nga ebaba woningo batta naye ng'ebipapula biraga nti ffe tetwetaaga ssente twagala musaayi nga biriko omutwe ogugamba nti ab'ebijambi yatuyingiddewo nga biriko kati ng'omutuuze bamugambye gwe ogenda kutwanguyira kuba bba otasulawo ajja buzina agenda ate nga ddala kituufu bana amannya gaabwe bagataddeko era ne bagamba gwe buli gwe munaabuulirako naye tujja mutta. Ebibaluwa bino basazeewo okubiwako poliisi omukitundu ebeeku kye bakolera. Wabula amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Eminan Luko Yesigira agambye nti ensonga tebannagitegeerako naye asuubizza nti baakuginoonyezaako mu bwangu ddala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa ogezaako okuteeka ssente oba okuvujjirira ebikolwa eby'okusaddaaka abantu obeera ozzizza omusango nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Okusinziira ku tteeka eryayisiddwa Paalamenti era liteekebwako omukono pulezidenti eritangira ekisaddaaka baana oba liyite Prohibition and Prevention of Human Sacrifice Act, omuntu yenna agezaako kukola ekikolwa ky'okusaddaaka omwana era ng'okugezaako okuteeka ebirowoozo byebyo n'okutandika okubiteekako mu nkola wadde nga tebinnayitamu oba n'oyo agezaako okukiteekamu ssente, singa ovunaanibwa omusango ogwo ogw'okugezaako obugeza okukikola, omusango ogwo ne gukusinga oweebwa ekibonerezo kya kusiba mayisa era nga kye kimu n'oyo agezezaako obugeza okukiteekamu ssente. Abasuubuzi abakedde okwekalakaasa nga bawakanya omusolo omuggya ku ngoye bakiguddeko abagagga bannyini bizimbe basazeewo okubiggala okwewala ebiyinza okuddirira. Bano bakedde okwediima nga bawakanya omusolo omuggya ogw'okusasulira engoye mu kiro era bannyini bizimbe bweziweza essaawa nga nnya ez'okumakya ng'abasuubuzi tebaggula maduuka gaabwe bo basazeewo okuggala ebizimbe byonna. Naye abasuubuzi abakiguddeko bakitadde ku bibiina ebibakulembera nti bye bikolaganye n'abagagga babaggalira ebweru era batebereza nti bayinza okuba babataddemu akasente. Bo benyini abagagga be bali mu kuggala ebizimbe, Dweke Rubega agaddewo ekizimbe ne bamaneja be ne Capital One bamaneja bagadde ebizimbe naye abantu bayitamu akeddenda ne bayingiramu ezo nga bamanye enkubo bwe zitambula zonna. Era obuzibu kati abantu baagala okukola
bagala kugula era bali munda bagudde wa maduka gabwe bali omone egeti bazigadde manyi obuzibu buliwa ere sawa zo abaganga bagadde bizimbe sibasubuza suzu bagala okolero bali abali kumbalaza bala ajana bagadde we bizimbe ekyo tekibe unyisa gwe yagala gana kino kigenda kugwa tewali kigenda kukyuka okujjako nga government yenyini yesazeewo nesi nti wakasita ataddeko nya amaanyi nti government ekoleche wakasita kyayagala no waliwo n'abasuubuzi abalangidde bannaabwe nti abalina ekyokulya bye beekalakaasa kinaye abamanyi ennaku yaabwe bo tebajja kwediima Ffe twakedde tuli mu kibuga tuli mu kukola maduuka maggule buli kimu kyonna kiggule tukola bulungi emirimu gyaffe bw'oba omanyi nti no gwe wawezaamu oli bulungi gwe weekalakaasa galawo edduuka ali gweolekugalawo edduuka ali ogaddewo liryo n'abaana bo ffe tuli mu kibuga tuli mu kwekolera ffe tunoonya ssente tetudda kwekalakaasa ebintu ebitatuyamba ogalewo edduuka osigale ewaka oba oli olumyani olumya mutabani wa Museveni olumyani ngogadde w'edduuka lyo abaana bo n'obanyumizaki okwekalakaasa si bwekubeera bwekutyo ebintu bibeera byantekekateeka entuufu poliisi y'ekyesiga e Masaka ewaliziddwa okuba ebyansi mu bbanga okugumbulula abatuuze abadde beesomye nga bamaliridde okutta abavubuka abateeberezebwa kuba babbi bakutte ne pikipiki sozisa kimpirwazi kaalutuvire ku ntono ensi taadeeno ebadde ku kyalo bbuuliro mugombola ekyesiga mu disitulikiti e Masaka abavubuka abadde batambulira ku pikipiki namba UFF317N nga kirowoozebwa nti piki eno yandibanga abadde yabbiddwa bitundu ebyerugaaga mu disitulikiti Rakai ngera abavubuka bano badde bakitunda akadde kamu 80,000 ngera kino kye kijja abatuuze mu mbeera ne babateebereza okubeera ababbi omu ku bavubuka bano yeekengedde n'atyako njabala olwabiri ne bafundiikiriza ne bakuba emiggo egibuzeeko okubatuusa e Kaganga poliisi y'ekyesiga ezze mu kifo kino neegezaako okutambuza ku batuuze bano kyokkerayo biremye n'ejjayo n'amaanyi ag'ombuto kwe kubako ebyasi mu bbanga ebiddusiza abatuuze olwo ababiri bano ne bataasibwa afande mugalula nga yatwala poliisi y'ekyesiga agambye nti abatuuze balina okukomya okutwalira amateeka mu ngalo kyokka nalaba n'abatuuze nti bona otambula tambula n'ebikwogerako kisobole okukuwonya ebizibu by'oyinza okusanga kyagambiddwa Franka nga y'omu ku batuuze adde mu kifo kino annyonnyodde ebibaddewo bazze nga batunda piki emiliyoni emu n'8 bo bagamba mbu bagidde lugalo kati babakazizakazia b'ebbuliro ababiri ne badduka ne babafundikira ne babakuba emiggo nga mingi poliisi w'ekyesiga neyanguwa n'etuuka ne bataasa ne babatwala ku poliisi y'ekyesiga kwa CBS FM Radio Obujajja nze sose Kimbirwazi Kyesiga Masaka amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gwa basketball ya Uganda Silverbacks eteereddwa mu kibinja A mu mpaka ez'okusunsulamu ensi ezinaakiika mu mpaka za FIBA Basketball World Cup ez'omwaka 2023 mu kibinja kino Uganda Silverbacks eteekeddwa ne Mali Cape Verde ne Nigeria era kinajjukirwa nti Mali ne Nigeria bwe batyo bali mu kibinja ne Uganda mu mpaka za bwe bali mu kibinja ne Uganda mu mpaka za World Cup qualifiers 2019 mu kibinja ba muteekeddwamu South Sudan Cameroon Tunisia ne Rwanda mu kibinja kya mulimu Ivory Coast Guinea Central Africa Republic ne Angola ate mu kibinja da mulimu Kenya Senegal Egypt ne DR Congo Timu satu ezinaabira mu kibinja zigenda kwesogwa omutendera ogw'okubiri ogwa second round. Oluzannyo olwasooka first round lugenda kuzannyibwa wakati w'ennaku 23 November omwaka guno. Oluzannya olwa round y'omukaaga timu bbiri ezinaakulembera mu buli kibinja zaakuyita mu butereevu okukiikirira ssemazinga wa Africa mpaka z'ensi yonna eziribeera e Philippines, Indonesia ne Japan mu 2023 bannaffe agesaawa zino kangawumbewumbe mu bufunze ababaka ba paalamenti abakabondo ka Buganda balangiridde nti okwosa enkya ku Lwokutaano baakubinaanika engatto bagende mu bbendobero ly'e Masaka beetegereza ensonga z'ettemu erikudde ejjembe eryewanisiza abantu emitima. Wazzeewo obunkenke obw'amaanyi mu kitundu eky'emasanafu wano mu Kampala abantu batannaba kutegereka basudde ebibaluwa bigiro kitwala omunaku nga beewera okutta abantu mu maka gaabwe ekiriisewo akasattiro ak'amaanyi. N'abasuubuzi abakedde okwekalakaasa nga bawakanya omusolo omuggya gavumenti bwe yatadde ku ngoye bakiguddeko abagagga bannyini bizimbe basazeewo okubiggala okwewala ebiyinza okuddirira. Ge mawulire ag'essaawa zino tukwagala nnyo ku y'obujjajja weyongera okuwuliriza.